egamba nti alisamu ne kitala alifa kitala Bible yemu etugamba temusalanga misango mu Petero egamba nti temusalanga misango namwe mulema okusalirwa kyanaku nnyo omukazi wenna nga wakeera ku makya n'osindika omwana naawe omusajja alina omwana okuvaayo n'ogamba nti ndi ttiimu gundi balose ne bamutta ejogora badali that is ignorance toli muzadde no matter what oba omwana yabadde mu nnyumba oba yabadde wa oba yabadde mu nnyumba ya taata no matter what ekintu kirimu okufa that is too much even in the singandi wa police ngazo mwabuzo president nsakwa kwata banaiba bonna nga sinna kwata muntu nogu nkwata naiba bonna bali around oyo defense adongwa abo bonna babajjeko interview bonna kila muntu kila nani for a photo tosobola kuba muntu natuka ko extent tessa no sigala ngo okuba mbutu akubadirisa nyo omwana twali tumulaba please mwenna musirisaga mwamwe nabali around muri babi nokusinga sitani muri babi nokusinga yasse lujikiro tasobola kumenya nga batta omuntu etali nkoko nga nembwa zikaba ne mufuma mbwa zibadeki nga nenkoko mu kisibo zikaba n'ofuluma abantu bafuluma lwa mbizi nga zikaba n'owulira embizi nga zikaba ne mufuluma embizi zibadeki Wamusada guzirumbi. But which neighbors? Those idiots. Uganda police musoke mukwata abantu abo bonna batemu. Omwana nga mwana a child. Oba wa myaka emeka, oba badde mu nnyumba yo, oba fena tukuide maka g'abantu agatali gaffe. Abantu bangi bamubuuza gye nvuddewe waliwo amaka bakulidde ffe twagenda nga mama wa amwe munyonyo amajendero oza kuzanya baba no bajja no nzaba werera bakeera ku macha kali n'oyo wuyaze nze wensanga abaana ewange sibuuza mwe babaana baba n'abalumu kyobaana bagamba nina abakozi bangi bwe baba kulya oba enkoko mmeka kyoba nsala enkoko nnyingi nze nyama wenjijja bagijja nsasula mwezi lwa abaana bajja wange nze simanyi nakula nti okubeera bameka abayamba abazadde bange bameka abanyambi gwomanyi wakulota okubeera bameka waita mikono emeka musala omusango ndi tiimu gundi nga tonnabeera tiimu tunulira obulamu bw'omuntu teri kiri waggulu wa bulamu naye bakuwa billions and billions man tosobola kuba mwana wo n'omutta teri kigula bulamu bonna babadde bakyamu bonna even banaiba even mama w'omwana omulenzi even mama n'omwana omuwala ye suspect asooka abana omwana muwala yajjawa right eleto omulenzi maka ga kitabo n'amukiza beremu that is the first suspect bukaba bwanna bakyo bukwata so omulenzi maka ga kitaawo so mwana jate abana bajje wange wana era abana bange batera okujja n'abana basoma nabo ne babuzo ono yani mwana wa mama wo yani omanye simu yabeera wa muzze kola kintuze kuzanya tusoma ne gundi tusoma n'ono uluse motoka yange leta abana bange leta ka abana batukana okungamba mtoto ala kubana ba abantu musima bajita simai traffic charodi simai bajja kukwata ne mbagamba nze temunyinyonyola sango mwana wa gundi abera wali kumpi muleke mbukubanga traffic charodi oluse nko bada tonyoko kusalama ngantwala abana bange eri kusoma oli agundi ngansango obwana obuto buli mu bisoto bitinga manyisa nga nedda totawana kuyimya kutwala ku bwana obwana bujjagamba simai obwabukutte n'opakira mu motoka ne mbagamba itsoke advisor for figure naye ate wotunulira ebintu byayogera birime eggumba era woowuliriza ezo interviews zonna olabira ddala nga abantu abo omusajja oyo teyakuba mwana oyo yekka oyo defense yandibanga naye yaparticipatinga mu kuba omwana oyo kubanga enjogera gyayogeramu mutuufu tebasobola kuba mwana nga wakatandika ne bamukuba ne batuuka omutta nga wolimbu nali neegayirira kirabika yali bambi akavaringa up ng'amanyi nti oli oba oliawo tebajja mmukwata naye amazima gali nti okusinziira ne ku bigambo maama w'omwana byayogera nti yasangawo emiigo eminene n'amatafaali amangi ennyo bwabwerwawo ate defense ye yagamba nti simanyi amatafaali yagamukubiraga mu kisenge so ebintu
si byangu naye nga mu butuufu ebintu ebyo birimu amatankanya mangi fulufiga mutuufu era wowuliriza interviews mu butuufu webigenda mu buteeka bwabyo nti babakutte oyinza okwesanga statements nga zikyuka naye nga abo wetuli akangudde ku ddoboozi nga tuvuddeko era nga tweyongerayo yo poliisi ekakasiza negamba nti si bakuva oba si bakwamuka amaka ga mukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nedda nti baliwo okukuuma amaka ago gamba nti omulimu gwabwe protectinga buli kimu kubanga amaka nti teri alimu nti tebasobola kulekerera amaka ago abantu baveeri bonoona ebintu ate nga bananyini bintu tebaliiwo so nti bajja gakuuma mpaka bananyini maka oba naba bakomyewo awo tuvuddewo munnange minisita yakawanga mudde nagamba nti bino simanyi palamenti yaki ya EU babayita bagambye tebagenda kusindikayo muntu era tebaagala manya nti tebagenda kubanga batambulira ku ntuli z'abantu. Mu mawulire ge tulinawo minisita Okello Oryem yagambye nti tebagenda kukkiriza muntu n'omu okugenda simanyi mu palamenti yaabwe ey'abazungu okugenda okwewozaako. Jjukira ono bamusamoninze ambassador ono bamusamoninze era ne bamuyita ku Monday naku z'omwezi nga 23 ajja bitebye lwaki bavayoletinga ne batulugunya abantu makalulu akawedde. Minisita agambye kitugenda kusindika muntu n'ogu tetugenda kutambulira ku ntole z'abazungu. Anayo gisanga Uganda wano kale katulinde tulabe ebinaavaayo. Ate onagambye nti bulijjo twebuuza lwaki muwozi Twitter account ye posting ebintu mu butuufu ebyesitaza oba ebintu kale byolabira nti tebisaanidde kubanga biva mu muntu omukulu. Agambye nti abantu bano babadde balina akwegamba obwesige bungi nnyo. Tubadde nga twebuuza nti lwaki gavumenti ya NRM eri so comfortable nti Muhoozi asobola n'okudda ku X ne yeewaananga bwasse munnansi n'abeera okay ng'ensonga yeeno Museveni emyaka 4 gy'atufugidde abadde yasimba emirandira nga gyanywera. Mubadde nga mugamba nti lwaki omusango gwa Koni tegugguka nga evidence zonna muziwaddeyo nga buli kimu weekiri ne video eziraga nti nno Museveni ye Koni nga Nobert Mao ye Museveni kyabadde nga kye yakola yakwata Nobert Mao n'agenda n'amiitinga nga abantu abo nga wabafujjirira omutitimbi gw'ensimbi. Mu bannayuganda mubadde nga oba tukaaba obwavu ye Museveni agamba bubalume naye nga nze image yange esigadde ekyali kiriini. Kekali His Excellency ke yagambye nti smart dictator. Ono gwe mulaba waneeno omukyalo ono mu Japan ye chairman wa International Criminal Court era nga nzaalwa munnansi wa Japan. Simanyi Judy, simanyi Tomoko, simanyi Akani. Ono yasisinkana dda Nobert Mao yajja na Uganda ne bamufujjirira omusimbi omuyitirivu ennyo gwakubeera nti nno mukama we asigala nga ali ku clean sheet n'okubuzaabuza bannayuganda. Ono ambassador mbwatukule akulira ambassador wa Uganda yakwata Nobert Mao n'amusisinkanya omukyalo ono ne chairman eyaliko former chairman wa International Criminal Court era naye yali yasinkana dda Nobert Mao. Nono naye kyeyakola yamusisinkanya Nobert Mao. Kano akakyala ka papeti ka Museveni oba ka gavumenti ya NRM bakafujjirira omusimbi omuyitirivu okulongoosa erinnya lya Museveni. Wano wengambira nti nno tukyalina omulimu munene nnyo okusiguukulula ate emirandira egisinga okuba egy'amaanyi ennyo. Gino egy'e Uganda twagitemaatema dda naye tuyina bano bakyeruppe. Gino egy'abakyeruppe omusajja ne we babadde bakola nga bintu batta bannayuganda nga we baagala bakola buli kimu kye baagala mu jjogo lyonna boogeza arrogance nga we baagala kumbe bo baamala dda okuteeka omusimbi omuyitirivu mu baani abalina okubateera akabega.
Mubani abalina okuba paintingira ekifaananyi ekirungi ku international level. Fe tuli eno bannayuganda tuwoza lwaki omusajja tukoze buli kimu. Tuyise obuyambi yonna tuyise ensi zonna tuyise human rights. Tuyise organizations zonna tuyise World Bank. Abasajja bafujirira NRM government omusimbi IMF. Bonna tubakowodde, we have tagged them. Kumbe Museveni yasimba emirandira gye ng'agisimbiridde ddala kuva ku ntebe ennene. Ono omukyala ng'ayita mu Nobert Mao, bye mbadde mulabanga Nobert Mao ng'atambula agenda afuluma wayagala. Kumbe ye agenda kuteerayo mukama we Kabega. Kabega fe tukanya kulwana. Kumbe bo bataddeyo Akabega. Kyagulanyi Robert Sentamu webali kujja. Kuba gwe kaweka eyatulaga ekkubo nti katotalo tuyina dulwana bwe tuti. Nga twagala okujjako okusula government ya NRM tuyina kuyingira mu bo bennyini. Wano bano be tuyina okutunuuliza emundu bana Uganda. Bino tubadde nga tutaginga simanyi International Criminal Court kati tuyina kulumba chairman wa International Criminal Court naye nga n'ekifaananyi kye tukiteekako. Bano be tuyina kati okutunuzaamu emizinga baneeno bapapeti ba Museveni bano. Bafujiridde omusimbi omuyitirivu ng'ayita mu Nobert Mao. Kuba Nobert Mao yamumiitingira abantu baneeno ne basiiringa deals. Ye erinnya lye lisigala nga mu international international communities ali bulungi. Kyagulanyi otusomesezza ekintu kimu oba osomesezza ekintu kimu nti waliwo olutalo olwetaagisa nga oluzanyisa wano Bwongo wano kyokola. Kyagulanyi olutalo luneeno alulwana wano Bwongo luli very calculative. Wallahi oyinza okulowooza nti tetulina kye twakoze, wallahi kye tukoze kye kinene nnyo. Omala tula wansi n'olyoka ogamba nti olaba ne bano baanikibwa, olaba ne bano kati ensi bategedde, olaba ne bano tubategedde nti no these are the Museveni's puppets. Kiki ekisigalidde kubayingirira ddala ku kinusu. Kulopa musajja evidence zonna gye ziri eza koni. Kumbe chairman wa International Criminal Court ono omukyala bamuwadde omusimbi, bamufujirira dde omusimbi nga bayita mmono omukyala Simaye Maria Black nga Museveni akozesa Nobert Mao. Mumula musajja butatuukayo, kumbe ye ayina be yeetumira. Nobert Mao yabadde amutambuliza emirimu gye ku side eno ey'okulongoosa erinnya lye mu bakyeruppe abadde Nobert Mao. Kati emundu tuyina zitunuliza baneeno. Bano be tuyina okutunuliza emundu. Bano abe Uganda tetukyayagala kumanya byafuuse bipapula kutujja ku mulamwa. Nze kati nkitegedde nti bano abe Uganda ezo zo zaafuuse embuzi zaafudde. Emundu tuyina zitunuza bano. Bano bennyini abakipingidde gavumenti ya NRM buyinza. Omusajja n'afujirira omusimbi omuyitirivu nga tafuddeyo nti munnansi yabonaabona. Wabula nga afa kimu nti image yange ebeera nnungi. Ku international level musajja tusiiba tukaaba ye kumbe ye yafujirira dde omusimbi mutabani wali ku X akola buli kimu kyayagala n'okwewaana okutta munnansi tewali wanyega. Kumbe Kyagulanyi webale kujja taata otulina bingi by'otusomesezza bingi nnyo nti mulabewo waliwo akaseera wootuka n'alabanga nti gw'oli fala kumbe nga tamanyi kiki kimujjira. Ati Museveni ne NRM government tebaamanya nti ne bino bigenda tuukawo nti essaawa zino Uganda kati yeeri ku mumwa gwa buli muntu yenna. Essaawa zino amaaso gatunuulibbwa Uganda. Essaawa zino ne bakyeruppe batandise okwanikibwa. Abakolagana ne NRM government abaddenga balongoosa erinnya lya Museveni nga bafuna enguzi. Munnayuganda abonaabona. Nga tuvuddewo ono ye mukulu tikyakambwaliddeko oba akangudde ku ddoboozi eri aba MP naddala abo abawangulira ku kaadi ya NUP. Yagamba nti basirise nnyo balinga abataliiwo ate nga luli baali nga balaga nti bafaayo. Zambali bless you Mukasa abeeranga wano nowhere to be seen. Tukula mu kyakyo oyita Mukama yakuwa akalulu. Zambali bless you. Wano wabeeranga ng'oyo
olwafuse MP katuli mu church president mukama yakusiba mulekera atotumanyira nsasira president jabana gane abantu benali nwana nabo benali nwanirira mumulinga baganti kyawedde struggle yawedde feko yaffe tenaggwa era tukyagitambuza mweyamuba yawedde nga bafuuse bakulembeze it's up to you eyaffe tenaggwa gwe singa tukera bukezi wano buli mwana ali ku online all over the group nanga tuzikiza omwezi mulamba emu pichi kansala kyasobola okukola live kuno singa abana baga nti akatusooke tugiwumuzemu omwezi mulamba nga tetukola emu pichi kansala kyebalese asobola okujja nga akola live buli lunaku ani era musajja tumasaba lwavudde mukomera weyakoma weyatandikidde kwatugamba abantu mugende ku Twitter mugende tekuli wadde KM pitch sola gaba naye tugende ku Twitter tukole bwetu tugende publicity discussions era ogenda ku platform z'abaana nga kuliko ba foot soldiers across the globe bali ku discussing politics where the MPs mulwanirira the president mulwanirira the first lady mulwanirira the obuwanguzi bwa president musaba ddi byamubbi abakama results nalabyekomu Hona nebo kanti atata ayitamu gobatawa kadi nga yagenze kuto commissioner petition inze sasa ngogeba bakama aletiriza ziyarangiriramu gobatawa kadi hona nebo kanti webu nyoro yagenze na petition ngebe mukama era temwamu werekedde anange ebyobufuzi si byangu abaana bangi bali mubizibu president ali mubizibu neriya bali well off meeting after meeting ogamba otyambo aba ene bakubira esimu sinkane mu meeting mabaale ekironga tebakolonyeza kallo salako tuzalya mu meeting mu discussing ngati yakolonyeza kallo atandika otyo ku discussinga ku issues za NRM mu national platform nga bakomedi bali makomera abayira obubiri nga n'abaana ba edimu tebaziye ku ssomero abakiro kivumbi tebaziye ku ssomero abaana b'Olivier Rutaya abaana b'Amachete abaana b'abantu tebannaddayo ku masomero sawa zino president yatulanga buli wiche bulenga abana bagenda president ne first lady batuuza abana bazali nawe tikiriwo kati ani agendo mbabuuza ani agendo okuyamba mwagala kunga mu MP bona 50 temusobodde kuva mu series zayo bana basome omulimu first lady ne president bade bakola ba MP mwana temulina series bali okwekunganya mu series bade zabana ku masomero. I'm asking just a simple question. First lady taliwo, president taliwo, ba MP mwana abalondeddwa mubaite musobola kwekola muri mu gukunganya bintu bizayo bana ba comrade baffe abali makomera mwakikoze nga masomero gatandise mumoga ati abalumbuye boogera nnyo no we question you kubanga babasiba banoonya bululu bwammwe abana bakibala mama yafa tata yafa nejjaja recently yayise Windows naye naagenda ani aliwo abana bakibalama tata yafa mama twamuziko mwako ogwedde
jjajja afudde wiki NCK TV teweerabira kubanga osubscribinga, ringinga that notification bell, sharinga, likinga. Tukyalina amawulire mangi nnyo nnyini ddala nkugamba bugamba nti gwe tuula butuuzikalira nywera buli kye weetaaga okubanga omanya wano wokka tujja kubanga simpozi waliwo kimbadde neerabidde waliwo omwami oyo wiiki ewedde yatrendinga nnyo ku mutimbagano yakwatibwa mbu yali abba abantu ne bavaayo ab'enjawulo ne bagamba nti omwami oyo abbye nnyo mu bitundu bingi nnyo era nga bagamba nti mufere kyentegeddeko bamuyita tica oba Hassan naye amawulire ag'ennaku kigambibwa nti afudde nti okuva ku lunaku olwo bwe baamukwatirawo ndowooza ne bamuyisaamu n'okumpi abalala ne bavaayo nabo nga bamulumiriza mbu pressure zaalinnya. Kitalo nnyo era kitalo ddala nga tweyongera okuba nga tusabira ab'enganda n'emikwano era tusabire n'omugenzi Mukama abenga muwa ekiwummulo ekirungi. Mawulire si malungi yadde